amanya mbera waso Emmanuel wobale kutukwasaganyiza mirimu gyo tusinzira mwe namabuziza ko nemba tumira ko kansubire mu bulungi nyo nyo nyo. All right, waso Emmanuel ku Facebook like nga page ya waso Emmanuel tukoleleka ate bisinga kawe bidambi manyi bikotagane bettaka abaguze mwe bale. Rose Construction ziye kola kubya kuzimba kuziro musanvu munana munana chinana munyansavu mwemu chenda mutano. Kale katandikireko ku mwana mulenzi Haj Kaziwe Bashir Mbazira. Omusajja oyo omu ku bannamawulire abasinga okubeera ab'amaanyi mu Uganda mudala mu kuripootinga investigative journalism alina programu gye badde bayita ekiri yatabaala ku radio ya Bukedde. Of course aba akyaliko amaze nga wiiki takola ku kiri yatabaala okuva ku lwokusatu, simanyi lwaki takola. Then yabadde akola ne ku programu gye bayita one on one with Tamale Mirundi ng'ebeera ku NBS TV. Alina ne programu gye bayita The Eagle gyakola still ku NBS TV. Nenda ajja kwa ni Anas Kalisa gye bayita Ensi n'ebyayo. Yoyo Kaziwe Bashir Mbazira. Kaziwe Bashir Mbazira wetogere alabikanga yasibudde bannaffe ba NBS, togenda kuddamu kumulaba ku programu ez'ebbiri okuli one on one with Tamale Mirundi saako neya The Eagle saako n'ey'Ensi n'ebyayo. Togenda kuddamu mulaba ku lwaki olw'ensonga nti bye ntegeddeko kati gano gambu ekisooka nga sinagenda ku gambu ebisookerwako ebya ddala biri nti NBS TV efulumiza ekiwandiiko ekimusiibula mu butongole, ne bamusiibula ne bamwebaza emirimu gy'abadde abakoledde gyonna era ne bamuta n'agenda. So fabadde amaze okusinga bbinga talabikawo ku mbewo ku NBS TV. Then yalabiddwako ku STV. STV ye TV ya Mbuga SK gye bayita STV gye yagula. Genawuliddeko okuva ku My True Source olutusosi yange eryokumpimpya ebeera ennyo ne Haj. Bangambye nti omukulu ono ekyamugye ku NBS TV kyavudde ku Tamale Mirundi. Tamale yagana okudda ku NBS ate nga Tamale mukwano gwa SK Mbuga. Bwatyo SK Mbuga kwe kusinapinga Tamale n'amuteeka eryewuwe ku STV. Ate Mbu ne Haj mukwano gwa SK Mbuga nnyo ate mukwano gwa Tamale nnyo. Ndozaindirwa nga it's one of the main issues lwaki Kaziwe Bashir Mbazira as to say n'agenda. Era n'omusajja abadde akulembera programs department ndoze ya Spark TV Miles Lwamiti naye saawa ona agendagenda ku TV ya SK Mbuga eya STV. So temukyewunyanga bunambala ebagenzi eri ne badda ku side endala obwekitegeera STV bagita select eyaffe ndoze bajja ba select ey'enjawulo like that. Eri side zayo nsambi eyoyo Mbuga gyava gy'obasanga. So that is the issue. Nekubukedde abadde aludde okukolako abadde amaze ebbanga takola kalundo benkyana awulika obwola okusatu naye nga ng'ovudde ku ebyo ne politics abasensedde ajjukire agenda kuvuganya Munyagwa eri mu Kawempe South era ayina slogan yegamba nti mbayirawo omubiri owekitegekera. So yoyo mukulu Haj Kaziwe Bashir Mbazira bwate ku NBS officially yavuddeko katwagala confirming oba kubukedde akyaliko oba ne agenda vaako naye ng'olugambo luli nti yandibanga yagenze ku STV wa Mbuga. Nze waso Emmanuel.